with anyone. Gas to kid and gay about Davis. In as long as in Jagger or Kubos, I think I jagger a coabulam. Chichi, in song of chess. I don't know how good man you write a shed. Rose, I don't know your man. Oh, man, I'm getting a muff on Amotia. Nano Kubera or Tobira. Natural in bad the way that. Oh, Rumu goes a man again a muff on Otiunga and Kuba. Funayo would do Mukazo Mukaka say, Omulagenti of Sorokuza, and I go rose, no maro is to have you say. Akasoko Muri, Munayo, Munaro Wombo. Ah, I think I can see Kepo. Where did I? When I did. I tell you, what room chair of Google Kara or Brown? Where good? Munay dragons or go get ambit while you get them. Namukwatagana. Ana yensonga ajiliko ina kubinjo mali nga tanyikanga mama na yensonga ajilika yagala mwana Tessa Studios impacting generations. Siti obulungi bwabusuzi Mujima kwanza babu tunze Kuzude ngwe wange Kuzingi dene zete Kambuli dene mama wange Kuma kumasu agange Tori somya Ene wange, e wange Weba somya Amazo gange galamula Ngwe itina chuse ni Omtima wange gwalunda Kali wanu With anyone. Gas to kid and gay about Davis. I get known that we can call on you. Chinna to cool down. Tell what it, Ogambas. Do one, church you do. Nzaribu. Nakuzino wadde obuze. Nga nzijawo nsanga wagali. Olimba. Mbadde nzija nga nsanga wagali nga tewali muntu. Nga nzija jagala tunyumye. Tunyumye kukyoba. Nina ensonga ze njagala okubuuza ate nga njagala kuwa bulamu. Chichi, nsonga kyezo. Aina mbuka gomanyi gwe bayita Shidi. Ani? Shidi. Wow. Tomanya mvoka jia waneno. Jaka jia wa mfunda anga bili. Wane wange? E wange wane? Nidamu kwana. Damu wetekeleza. Pozi mbo gamba chino chitocha ange chimugisha. Nidamu kwana. Chewaga masawu la mugisha na Shidi. Taesha kida. How about to sort and send us a jigger? Oh, she's a salam gambo. So good in the Chichi chog is a good ticket. Chog a man, she do no matter if the legal away the kid. I want. Any good no way, kid. She dear tan. So good in the Sina kutegeera bulungi na. Inze nawekera Shidi.
shidi yo goga mba guwa mmanyi. Mwanda banga mwere kida. Nyona mmanyi. Nyize na tukunda. Ngotu nula. Ngambala ba. Ngandi wale wange kuchipusi ngambala ba bulungi. Oh. Nakamati. What is to sting us? The Kunkola Kuani. Chogamanacho Tambani. What is it? Mwina yu rumbo. Hiji hende. Ate nko kensike ku. Yona jende. Weli na yu. Yona jende. Ate, walu mchero gubu kwa kala, kwa brown. Uwe guli? Kwa guli. Neche nyanja, na chochi teke kwa alibari. Embuza ate, embuza nsike weli. Na yu jende, na yu njagalaku. Na yu njagalaku. Paka mungita rondeo unyesa. Cheli yu. Ah, katuwe ba kwa video na ndio ntereko ni chijuice chinene. Chijuice. Oh, sante mke. Tofa, ii. Bichi byombuza na kamati. Mwina ne gundi, wao pila wa omweru. Ne pila omweru mumuteke ko, nda bantu dowali. Obinde tere ndi wali. Oshegede ndi wali. Wo bino binde tere. Azina tukunda ya tugamba. Abantu ba family muzianga wane. Mina sabe se ya mtwalo. Kaze sido ni mikolo kuni. Bichi byo ngira. Bichi katire lonzali wo era nzazi. Se lolo sina tukunda nzazi. Kola chenku gamba obintere wali. Eh? Ogena kosa. Na kama bichi byo ngira. Nda nkubunza kwanze katino sose kulimi kijela ngabo koma ko. Tomba. Na ngaba kuna kumutwa. Ato ngaba bichi ya kukunza. Katire. Kwanze kila vuzibu nze. Katiloza gambi. Oshikedi. Diloza gambi elanko lako. Ato kita sasa. Tofayo. Diloza gambi. Atibingangu wenye mukaunta ya sinzali. Aa. Diloza kula gide katikena mukaunta. Obeleyo ntude wali. Oshikedi. Okina sasa. Biyo nabi teko. Binde tila utombuza yenji. Kaa. Nasuwa kubina sasa. Nola banga yenze. Tigwa chani. Shakira. Shakira rukamba teruko gwanga. Twa akumbulira mazima. Chichi. Mazima chiboya gato. Kugambi shidi simanya shidi simumanya. Yani abadeje. Yafude. Nenda nakaza. Ya galubikira omuntu soka mbuza gundi omumanyi. Neze kungamba simu manyabade wakuno kuchara. Omuntu ajono mnyumba yo no muwele kila nabulu unji nyo. Amangu wago umeda vide. Mkwana. Siri mulalu. Newe obo inacho ya galo kungamba kuyechi ngambe. Buchivachi na kuwe miyemzi sinache mani. Na atukunda. Shidi gwenjo gira honchi manyo mmanyo. Wadito ya gade kungamba. Kazo. Newe gendelezi. Nye gendelezi. Kuyo mvuvuka. Chua wakama mwela bidoli ya kulela liri wansimu garaji. Kuburi li Shakira. Simu mwela. Ah, rakubi na kuzino karefi kachia akula. Teka agala kukula. Ate buli wajja wano. Akusanga oweka. Katiocho wawo kungamba aba anyumye nani. Edo peda yoweka. Hida baze kula bagwe. Simani na hiti ngendo kula ngenda puza Mugisha. Laika ya tandiso chaza wano mikuanoje. Chua gama mikuanoje ya Mugisha sijima. Njima ni mikuanoje. Kati zina yusile visinga. Neku mida nyo saidi. Anyway. Badina binji binja walo kuwa bula kumuvu koi. Nenge li jomwe ganyi. Ninda biye sigariza, sina chengenda kugamba.
Obirese. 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 Atola gawo. Sha. Pati nzo leta. Gumuli bagame muno mmere no so jira nenjira nenjimala one pomera bunje nyonga ndezeka. Tula wali. Olino kumpa bozinga wa Indiana. Ha. Hey, mugisha kwenawo. Toma nchigamo customer care achitegeza. Mwini wala mikanga ina stress teaching? Siku tegera. Mwana doa kuteka mwusu stress. Mwani ya siku tegera? Mwaka hini wani mwagete kwa stress. Katisa tani kuteka kwa stress. Mizibaka mitamana ni box ya stress ya ina njiga vila kwa mwini. Mwini mwisha kwa nwa kwa mwaka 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 kwa Nero kwe, nagamba, nisema mitamugisha, ilanzi ya kula gidogi ni mkawo, tofayo. Nipo haati natu kundo mungu ya mbanga zenga ni uchoteji. Ilanga kubabu manja sete. Ila haati natu kunda ya mnani. Nero uo zenu nye sente uweziri, oba sete, kewa kena kungo. Atenga sana la kungo, atenga nare kini donje tete. Nagamba te, atenga viwela likirinde. Goma inza zwa donde cha best place okunyi mu bunyi mmere nda wano wetu wano wendi wano wafe anka tibe tetu kitanze bakugano kuwe mmere suka kutwa ne katigo sali ya mtaka kati soka mfuleta soka mwe na tukunda wala aye wabu ari wabulo jari mu office eh bise china bose kakati sagro bena swesi ngoli kumulima aina kirala ebyo wena likide bina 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 simanga sende zabuna kanyo solo be kumali omanyi byo byembe mbakolera bujje namba olerezanga usege kuna simayo wazya kunakula nakila kubala lesili ya ngangambe nanyo le dokungo banangamba wesega sete za kalimunye era naye mugisha ate byo koze sete sente okunda musafula nakamate sagalo dembintu webito Nagabira bintu omuntu wanzo bimaliriza. Nego bintu wa donta deko alinga ndi wali ntumye mmere. Ngune muze kino je kiti nonda kati ko libu. Oli mbiro ozo bilala nnyo ngatenza akuma. Bwanu wa. Ndi wabate ka ngobye mu kaunta. Wala ne gese. Zwa ali ba ngobye. Bana sibe de nakona. Senga. Kabanga kabadde kagenze wange banga dene nange sibalaba kuchalo bamwaddawa munaye mirimu nayo bulanyo nawe oba wakatuke waka ngate bakubira naye kakati bwe munange namakano gasulirira ddala oloze mirimu girimu ki tetuganye twetaage sente nene sente zebako wezikoma Mwana mungu na yeno bango soburu moyiza ya kade. No bango soburu mufunida ya kade. Senga. Kwerojo nariyo nebanga no genda. Mwezi, mwezi. Omuno mroole zaachi. Senga natukunda mroo za kunyo. Na ye. Ngabo chugulira. Na ye nange, waluwe vinsobedi. Bichi. Roza tunoni umana lalika. Umana mgena mufu na muti ya. Ngano kubera otobirawo na ate rwemba de weera oruwaru mu gozo mano gena mufuno otyonga nkuba ah funa yo buddo mukazi omukakase omulagenti obusobola okuzala naye gworoze numaro mwezi tolabise kaugenda kolo otya kuba munange nange nsoba okubulira omwana wangu obwala omwana wange tayina buzibu obuzibu buli kugwe senga nze ndi mulamu nnyo kawerete n'okuzaala nzaala Chogambo inaye abane yola libali. Ah, nedda. Na ye nzokuzala nzala. Iwategeera otyanti ozala ngate munno omwana abuze. Ah, munnange bwajjananga ngamba munnange muntu tuchike nchiko naye olutotakola ki? Talulaba. Nemugatu batufune ngeje tuyiya tulabe. Era nange yensongeze nkwebuzeeko. Tukole tutya. Wali eyo nitaga ya kasenta akatono tuno. Wana ebintu bya Kampala kati obimanyi. Nina yeye mchale dagala lwaso omwana akola ki singa soko banze ku bantu bempadde dagala bantu bazala na ye mwesimanyi anti nange chenebuza ku bantu bonabo wadde nzalo ku kyalo kino
owange kyekyagaana naye obwo tannagaana lwakuba obuzibu lwa tinnakwasaganya bulungi ddagala namugamba nti soke tujongereko n'omwami omanyi sobamuwa eddagala ng'obuzibu buli ku ggwe kubanza abantu bano bonna ku kyalo bamanyi ayi wasenga mumaza sa okulemererayo noona kati senga munaye kati koyogedde bw'otyo zinaaba sente mmeka gwe mukulaba mutabani sente zijja kuba nnyingiko kubanga bwe ndigattagatta bwe nti oza tonfunayo emitwalo ng'ana senga ensente si nnyingi nnyo naye n'olowooza nnyingi wa olowooza nnyingi wa kuno eddagala eryabula tutambula ebule ne bweyo omuddo gwakala butonde baabugjawo tunoonya linoonye era olabaoza nkusabye na nnyingi ekyo kikuba nsiko nze sinakindyako era ngenda kukwata wano ogiragira genda kuyita bakama bange nga mbaga twagala ddagala lyakuzaala naye senga nze siina buzibu kasonkolera kyenjagala wamaze dda wamaze dda bulijjo njagala nnyo okusooka okwogerako naawe kuba omwana wange obwaninga nga neebuuza obuzibu buli ku ki buli ku ggwe buli ku ye naye nga wetukwataganye eyo ensonga ewedde kaŋŋende ndiyiiye kuba kyekituufu ntambula kuno ne ntambula kuli noonya sente naye tuzikolera esente zino oziraba esente zinyuma nnyo nga waliwo omwana ewaka kyekituufu sooka onoonye omwana omwana ansonga omufumbo ye mwana okay oliwedde mpadde omukisa nkumalira ebintu ebizibu byo ebyo byoyina na mukama tonyumira emmere nungi emmere nungi nungi naye olina ogaana osasula sente musala abazigate kuta gyenakozaobwea ebyo bisirika sirika sirika bireke bindekere ngekyolina okukola kumbe nsabesa nga ndya olumaliriza nyambuke waggulu eyo olabe enkyukakyuka naye simanyi nerero lwego simanyi bona yitirako ewange naye entale ate naawe wembanga nkugambye ekintu kyonna kyonna okkirizanga bukkiriza nze nentale ninatukunda tetwawukana fe babosi bamuli bosi mugisha ntegedde bosi mugisha embakati kugambye ate nekirala olina rikwesiti gyowadde osabye okuyamba ku bintu ebiriwano saazi nebizi ebiriwano eno woba twagala gikuyambako gwerekayo obutajja wange ndibabize nina ebintu byange onaayagala gyendi ewaka era olweggulo olusukkamu tojjira ddala onajjawa nga watogera kujja olina okujja wakati wootajja sitwesi zikweyongera ebizibu nebikweyongera kino kiri nga toze wamugisha atozeeyo naye embuzi mutaddeko ntono ne supu ono mubadde mutono semba nalootya mu kibakuli sinte ki ndedde ya mitwalo mukaaga maneja mpezeromu emitwalo kumi sobole ogenda nyambu genda wagulumu ofiisi yanatukunda biggwe era genda omugenda omugamba nti olidde togeza nonyiga kukintu olugula nalidde emmere wange kimanyi nzaagena okukuyamba leero ekiro nejangu nga bukyalikyaliwa tebunaziba nnyo nga tebunaggwako nsonyi kusegedde aye nenatukunda ekyala namugamba buno obuntu omunnyu guno akamukatekalina beeramu munnyu era oteekamu ebintu twebisikiriza bakasitoma nga gulukosi nazaamu abantu amaani nze kandi kamere kange kola kimu beerawo nga nkutunuulidde nga wende emmere anaesenga wanje webaŋambye nkozesa nyino
nange nazi nabadde ndiyo nade wakutumira mwana naye munange omwami n'antumira nga naye alina ensonga ezimuluma era nazze wano okuba saakusanzeewo munaye twagenze okwogeramu bye twayogeddemu nga mukwatagana nga naye ensonga agiriko maama naye ensonga agiriko ayagala mwana ayagala mwana omusajja nno yantemeddeyo n'ekintu nga kizitowa mwana wange gira weerwaneko kwe kusituka byebigere bino ngaakanzi gye nkutuukirire olaba omusajja yantuukiridde nanga nti singa nkwetaaganya gatwogeremu nasitukiddemu Kambulire ne mama wange Amazo gange galamula Ngwe itira chuzeni Omtima wange gwalonda Kali wanu ina miliyo